Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero nzize nammwe abakyala, abakyala b'olubuto, nzize nammwe njagadde mbalage ku ddagala ligenda kuba libayambako, naddala ggwe omukyala oba omwana omuwala ng'oli lubuto ate n'ogendako ebbali n'ogenda ow'omusajja, omusajja n'akwebakako nga si nannyini lubuto. Omusajja oyo kiba kyangu okusobya olubuto olwo oba okusobya omwana ali munda. N'olwekyo njagadde mbalage ku ddagala lijja kuba libayambako okubaggyako obusobyo wamu n'okujjanjaba obulwadde obwo obusobola okujjira ku ekyo ky'obeera okoze. N'olwekyo njagadde mbalage ku ddagala lino, oteekeddwa kulinaaba ng'oli lubuto. Tutandike ne kayongo. Funa kayongo, eddagala eryo liyitibwa kayongo. Oyo ayitibwa mutasukka kkubo. Mutasukka kkubo alimu ebika eby'enjawulo, naye tusobola okukozesa oyo mutasukka kkubo. Ofune ebikoola by'emmwanyi, funa ebikoola by'emmwanyi byebo, naddala ebikoola bino ebiba byakatandika okujja ebibeera ebitoototo by'oba ofuna. Ebikoola by'emmwanyi teekamu bina bina buli lw'oba onaaba. Ofune ebikoola by'ensogasoga eyitibwa ensogasoga eyo, funa ebikoola by'ensogasoga naye obeera ng'ogiteekamu. Ofune kiralankuba, ebikoola biyitibwa kiralankuba, kiralankuba oyo funa ebikoola bibiri byolina okuteeka mu ddagala ly'ogenda okuyenga mu bbaafu. Ofune n'olweza nalwo lugatteko. Eddagala eryo beera ng'oliyenga, beera ng'olinaabako, naddala ng'omanyi nti ogenzeeko ebweru ate ng'oli lubuto. Ekyamazima ggwe omwana omuwala w'onaagenda ebweru ojja kufuna endwadde ez'enjawulo eziyinza n'okuviirako omwana wo oyo okufuna obuzibu ali munda, olw'ensonga nti si kirungi bw'obeera ng'oli lubuto togenda bweru, tokkiriza musajja mulala kwebakako nga si nannyini lubuto. N'olwekyo bw'oba okikoze mu butanwa, beera ng'onaaba ku ddagala eryo, lijja kuba likuyambako okuggyako obusobyo obwo okubeera nga tofuna buzibu ate busingako obwo. Njagadde mbeere nga ndibalaga, osobola oddikozesaako gwe wenna omukyala nga toyagala mwana wo asobye, naddala ng'ogenzeeko ebweru. Naaba ku ddagala eryo, lijja kuba likuyambira ddala bulungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.